Omulimu okyatukoledde gwa bbeeyi nnyo bw'okkiriza okuba ng'otambula wamu ne Kals TV enkya y'olunaku mukwano gwange olwaleero. Nkulamusizza nnyo gwe eyeewaddeyo kubanga okkiriza n'okikola. Kati nno katukkiriziganye nkutwaleko munda mu ggwanga erya Ukraine. Eno twagala okwongera okubanga tukuba tooki mu nteekateeka nnamutaayiika abasajja bakulu ze basazeewo okubanga babaga ze balowooza ezinza okubanga zibayambako naddala mu kubanga bakwata olutalo era basobole okubanga omusajja ow'eggwanga lya Russia bo batyo nno nga bamutwalaganya. Naye njagala omanye nti birungi si birungi kubanga embeera gye balowooza nti eneeba nnyangu oho bagenze okumaliriza ng'ebintu byongedde okubanga bitabukatabukamuko. Batunuulira emitwalo 33 abo bajjaasi ba Ukraine kati abali mu ddwaniro naye bakkiriza nti all these 330,000 soldiers must be withdrawn to rest. Bannange tetugaana abaana bamwoyo gwa ggwangira bagwolesezza nebeetaaga okubanga bawummulamu. Anti abasajja bagenze okuba tooki nga mwalaali. Abasajja abarasha beeyongedde amaanyi, beeyongedde okuwamba ebibuga, bawamba kyalo ku kyalo naye nga bagenze okutunuulira. Wawaawo tukulembeza factor egamba tebalina byakulwanyisa. Naye ate oluvannyuma bakizudde nti newe byandibadde byakulwanyisa nga weebiri abaana bakooye. Ebyaddala waliwo otuuka n'obeera nga olina okusaasira ku banno. Olutalo olwatandika mu gwokubiri 2022 olwaliyo nga tuli mu mwezi gwa kusatu 2024 oba mukakafu nti gy'emyaka ebiri egyekuteebeddo abasajja nga bali mu ttale bakuba mmondo. Omulasha gw'olaba ayina amagye mayitirivu nnyo akyusaamu bukyusa n'agamba kati mwe muveeyo mu ddwaniro katuleete sikwadi endala mwe mugende muwummulemu mugende mulabe ku b'enganda bakona ab'emikwano ne bano basooke bakube ku mmondo. Bagikuba okumala emyezi 8 ne babayitayo ne basindika sikwadi endala lwaki nti amagye bayina agamala. Kati Ukraine eri mu kudaabadde obudaabaazi ebanja ebyakulwanyisa tebirina ebanja abalwanyi tebalina. Kati bano kitegeeza balina okubanga bagumira embeera yonna. Omwana n'abeera ku ttale okumala emyaka ebiri alabi banne nga bafa alabi banne nga ebyenda bisowokayo mu bufunze nti ekimujjira mu mutwe atunuulira possibilities za mirundi ebiri ngenda kuttibwanga munnange ebaamusse oba nange bagenda kunjiwa ebyenda mbeere mu ddwaliro nga sivaayo. Bino byonna bibakankanya bambi ebyenda ne batandika okufuna akatengo kweggamba omulalo gw'okkuba emmundu ne gutuuka okkendeera. Kati nno batubuulidde nti ki ekyetaagisa kwe kubangawo enteekateeka efunayo abajaasi abalala era so we need massive mobilization to relieve frontline troops. Twetaaga okubanga tufuna amagye agawulirako ddala agasobola okuba nti gagenda mu ddwaniro ggwanga lya Ukraine okukola replacement bano abaana tubaggyeyo basobole okubanga bawummulamu then oluvannyuma tulyoke tufune ate sikwadi endala eteekeddwa okubanga bw'eti ebaako nekyekola. Naye nga tugambye nti 33 be bajjaasi b'eggwanga lya Ukraine abakoowu abeetaaga okugibwa mu ddwaniro basobole okubanga bafunamu okwo obaolyo mukwano gwange ku kuwummulamu. Kale eyo gyetwolekedde okwongera okubanga twekenneenya ensonga. Kaakati ekiriwo obudde buno basajja bakulu batugamba enteekateeka ya musajja mukulu Zelensky bwe yalangirira nga bwe yeetaaga lwakiri abajjaasi 50 mostly to replace frontline soldiers. Batugamba I've not had a proper rest for months. Abo betulayo 33 bakyalemeredde okubanga bawummulamu bakuba mmundu misana na kiro January to December therefore twetaaga tubawummuze. Naye obuzibu bwe bujjidde nti okufuna abalwanyi 50 olunaku olwaleero kirabisa okuba ekizibuzibu naye nga abasajja bakulu batugamba nti yadde kizibu naye tulina okubanga tubanoonya yonna gye bali n'omulema kati ajja kulwana abalina pressure mujja kulwana bwe zinattukira mu ddwaniro tunalabireyo ekiddako. Naye tetukyasobola kugumiikiriza abaana abafuuse ng'ekigumaza okuba nti bakulaga nti badifendinga ggwanga gye bali mu ttale naye nga baabuwe ojja kwesanga nti bambi bakoowu bazibu nnyo. 33 bali exhausted they require rotation era nga bakugamba nti wetunaabanga tetubajjeeyaabo mukimanye nti omurasha agenda kwongera okubanga atuyisa mugali akulukute bukulu kusinga bwayagala nga tewali yenna asobola okubanga amwekiikamo mu maaso. Kati nno batugamba nti beetaaga okureplacinga casualties and meet other military needs. Abafudde bangi kikkirize so nga ate n'abo abalumiziddwa nga tebagenda kusobola kudda mu lutabaalo nabo olwaleero batugamba nga bawulirako ddala. Okusira ku Minister of Defense ey'eggwanga lya Russia bateebereza nga Ukraine sofa ya kafiirwa bajaasi
emitwalo anamu enamu enkumi nya webwatu kilomwezi gwa January omwaka guno wegwaweddeko nga babala nkugambye abajjasa emitwalo anamu enamu enkumi nya abaali bakafa ye musajja mukulu Volodymyr Zelensky ye yatugamba omwezi ogwayita ogwokubiri nti Ukraine yakafirwa abajjasa emitwalo esatu mu lukumi mu bbanga lya myaka ebiri ekyo kyaleetera n'amawanga g'abazungu abakulembeze okutandika okubanga beewuunaganya ne babuuza nti kyali waffe yabadde ki kiddala ekiriwo ya busigo bamukuba ya mpiso oba anywanywe nti mu bbanga lya myaka ebiri Ukraine yakafirwa abajjasa emitwalo esatu mu lukumi ne bamubuuza omugagga nti mu biseera biri ebya counter offensive operation last year olowooza wafiirwamu bameka akonga tasobola kubanga bwati mukwano gwange akaanukula naye nga bw'otunuulira ekiriwo olunaku olwaleero batubuulidde nga paalamenti y'eggwanga erya Ukraine guno omwezi ogwokusatu bagenda ku introducing harsh punishments for draft dodgers ogezeeko kubanga bwati mukwano gwange weeyibaala okugenda mu magye bw'oyagala okudoginga ekyokugenda mu magye obeere ng'okuba emmondo ku lwa Ukraine paalamenti egenda kubanga ereeta ebibonerezo ebyannamaddala beetaaga n'okureducinga the age of eligibility ebyoggamba nti omuntu okufuuka omulwanyi agenda akuba emmondo bw'atandikire ku myaka 18 lwaki leka tugize ku myaka 16 lwaki twetaaga okwongera okubanga tufuna omuwendo gw'abantu abalina okubanga boolekera eddwaniro bakube emmondo men of fighting age will be required to submit their personal data electronically kati osinzira waka ogenda ku laptop ogenda ku simu yo osindike byosindikira abakulu aba minister of defense wenyonyolekera weyanjula oluvannyuma balyoke bakubuli unit gy'ogenda okutendekebwa bakutwala okuba emmondo nyabule nyanya gavumenti y'eggwanga erya Ukraine eteebereza nga olunaku olwaleero balowooza nti singa bafuna abantu obukadde 37 ne bwe kiba nga tebatendekeddwa naye nga bali rede bali tayaali abo babeera bakakafu nti olutalo bajja kumalako nalwo naye ate ekyomutawaana kwe kulaba nti abasinga obungi badduka dda eggwanga eggwanga baalidduka dda bali eyo beekwese Ukraine ekanya kusabazi gavumenti ezibaterese nti mutuyambe mukomyewo abaana abo naye n'obagamba nti munnange eddembe lya buli omu okubanga yeesalirawo era amateeka ag'ensi yonna tegatukaka kuwaliriza muntu yenna kubanga bw'ati agenda alwane so kati batugamba would be conscripts allegedly unwilling to answer KIEV's rallying call ono wa Ukraine ataddewo enteekateeka zonna ezinza okubanga zikunga abantu bano genda beewandiise naye bonna bonna bagamba sandekandekandekandekandekasaagala kumanya kubanga ne w'obeera ggwe toyinza kulaba bakyaliibo enfa gye bafiramu mu ggwanga lya Ukraine n'osigala ng'ate naawe osunda ento ya pusi n'ogamba nti kugende mu ddwaniro osobole okubanga weegatta ku abo mbu abayirawo omubiri eggwanga lya Ukraine nga Zelensky yandibadde ateesa n'omusajja awooba bupala kugamba kintu kimu nti siteesa ne Putin yeeyo nno enteekateeka mukwano gwange namutayika eriwo olwaleero abaana bakowu bazibu baagala kubanga babakyusaamu naye ebintu bifaanana okubanga mukwano gwange bikyalimye nkweyanziza olw'okutambula n'olutimbe olwa Kals TV.